section 5 10 20 vyevyo muja kupamula bawaline Lamek oba president waba born again zabayimbi ngabogera ku nsonga zabayimbi zemuto abalazeke gulo bogera kuba false prophets babaita banabi abo bulimba abayimbi ogenda mu bidula chikibombe aja kuba tunyonyola chabada yogera ko sija bimogerera nenga tika tubalage ku mama wa palaso ku ngeri mami jayogede ku mutabani wechejo wewe basharinga birthday gwasingo kuagala eranga palaso yakabi agamba mami nagamba mutabani wete bamukubide byabachala ngawe mugamba atena byo byandibade byabachala taina musango munene gubagu musaka tubirabe bya mami wengendo batwalira ewa Jackstar. Then never the man again. Kubanga olwo we yayogeredde n'agamba na wano wendi nti awo kuba na kusibesiga ate essimu yange egenda kugwako omuliro fenna awo kyatukoze bulimu yatidde nnyo era obwe natwogera naye ne ku video ko ng'omulaba tali nomo ng'akankana yenna amagamaga nga ekiwugwe kiri kikyamulimu yatidde nnyo kuba ye ayogera yalabidde ddala munne nga bamutematema na ye kyonna kye kiri tusaba bulamu muntu kubeera mulamu oba yabadde na mukabandi oba yabadde yagenze kugulanjaga kyonna obulamu ndoza kye kikulu ku muntu tusooke tutaasa obulamu bw'omuntu leke tuwanuuze ebitaliimu makulu mukozeko ku prosesi y'omukomyawo mulabe nti oba akomawo enkya olutako akyali mu ddwaliro baganda bibagambye amala okujjanjabwa aweereza ssente amala okufuna treatment yanti ebyeno obimanyi bulungi bantu bavyeno bagenda South Africa kujjanjaba ate kati gwove South Africa deno bakujjanjabire nina kumala kufuna enough treatment then yaloka akomera embeera yonna nga bwe yabadde yagitunyumirizisala yayisiddwa bubi nnyo nyera yatidde nnyo naye n'agamba mukama mulungi ndi mulamu kyakubiri ne fensi teyakoseddwa yakoseddwa eno bitundu bino ebya wansi mikono mbirizi ne mu kifuba yannyonnyola agamba kiki ekyabaddewo kituufu kati ebyondooza mujja kubimbuuza nga zze kubanga siina nnyo nange kyemmanyi wabula ye agamba byabudde mu batemu just mama wategeerako nti palasa agenda South Africa nategeera era yatusiibula bulungi nnyo tumwagaliza olugendo olulungi batugamba abantu abaamutwala tebamuwana working permit nga tekikirizibwa munnayuganda n'afuluma ng'ogenda kukola ate nga tolina bikwakulizo byonna n'ebyetaago byonna kale kati ebyo sibimanyi nze nga nze ebyo sisobola kubitegeera naye nga still si kyekyamukubuza ekyobutaba na work permit kuba yayimba bo balina ndowooza bwe baabikola yayimba era yatugambye ayinayo nation naye tamanyi oba anaamalako nazo yayimba naye bali batambulamu jasite ne mukwano gwe banoonya kyakulya kwe kugwa mu buzibu obwo. Otyo ndowooza mulabye omuzadde asigala mu